Bismillahirrahmanirrahim. Abaddu Allah nabagamba ku dua nti bw'oba osaba dua ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala dua, gezaako okusaba Allah ng'omupeeka ng'omuddingana, musabe leero muddemu ku zuhuri. Genda kubeera nga nzivunula edduwa gy'tusaba nga tusaba Allah obugagga. Hadithi nabbi waffe Muhammadi edduwa gye yasinganga okusaba ennyo yasabanga Allah amuwonya ebintu bibiri mu nsi muno. Yagambanga nti Allahumma inni a'udhu bika minal kufuri wal fakuri. Kyova olaba ku adhikaari ez'okumakya duwa eri egamba nti Allahumma aafini fi badani, Allahumma aafini fi sam'i, Allahumma aafini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika minal kufuri wal fakuri. Nabbi yabeera ng'aleeta edduwa eyo ng'agyeyongera ku bigambo ebyo, Allahumma inni a'udhu bika minal kufuri wal fakuri. Ayi Allah, nkusaba omponye obwavu n'obukafiiri. Edduwa gy'osaba nayo Allah abeere ng'omusaba obugagga, akugaggawaze. Kye bayita obugagga kiba self dependent, okubeera nga weeyimirirawo ng'oli self sufficient, ng'oli awo nga weeyimirizaawo nga tosaba kitonde kyonna okuggyako nga Allah subhanahu wa ta'ala yekka yakumalira. Kigamba nti Allah gena weegaggawaza eri ebitonde ebisigadde nga tosabiriza banno. Edduwa yegamba nti ya ghaniyu ya Allah, ya ghaniyu ya Allah, aghnini bifadlika amman siwak. Osobola ogamba bw'otyo, oba aghnini bifadlika amman siwak. Amman siwaka kyekigambo nti ya ghaniyu ya Allah, ya ghaniyu ya Allah. Omukoowola n'amannya amalungi ago abiri ag'enkizo amanene, agamu ku mannya amalungi, n'ogamba nti ya ghaniyu ya Allah, owange ggwe omugagga, owange ggwe Allah omutonzi w'ensi eno n'eggulu. Allah lye linnya erisinga mu mannya g'obukulu. Olaba yeeyita Allah, teri Allah mulala. Gwe n'omala weeyita Allah. Allah kitegeeza omutonzi nga khaliku, oba omutonzi nyini buli kitendo ky'owulira ekyo nti Allahumani arrahim, naye nga Allah lye linnya ekkulu. Ogamba nti ya ghaniyu, wange ggwe omugagga yeeyimirizaawo yekka. Ya Allah, wange ggwe Katonda wange, wange ggwe omutonzi w'ensi n'eggulu, nyini bugagga. N'ogamba nti aghnini bifadlika. Ayi Allah, nkusaba ongaggawaze, onfuule self sufficient, mbeere nga omalira amman siwaka, obutabaako na bwetaavu eri kitonde kirala kyonna okuggyako ggwe, obutabaako na bwetaavu eri kintu kirala okuggyako ggwe Allah. Gamba nti ya ghaniyu ya Allah, aghnini bifadlika amman siwaka. Ya ghaniyu ya Allah. Amakulu g'ebigambo ebyo abasinga obungi osobola okulaba dduwa n'otagitegeera n'ekulema okozesa, naye bw'otegeera ensimuko y'ebigambo n'amakulu g'ebigambo bikuyamba naawe kubanga bitambula mu mutima ng'obisaba. Wanika emikono. Allah mu bitendo bye mulimu nti Allah akwatirwa nnyo ensonyi eri omuddu awanise emikono n'agiyisa nga tamuwadde kyamusabye. Situla emikono gy'ogambe ya ghaniyu ya Allah, aghnini bifadlika amman siwaka. Ya ghaniyu ya Allah, wange ggwe omugagga, wange ggwe Katonda wange, aghnini, saba Allah ongaggawaze omalire amman siwaka, obutaba na bwetaavu eri kintu kirala kyonna okuggyako ggwe. Amman siwaka, obutaba na bwetaavu nga independent, teweetaaga muntu yenna kubeera kaakutwala. Barakallahu fikum.